rent byosasula nabwo muki musolo ate bangi tusasula n'amayumba mwokola ki mwosula olwo nolokojja ku misolo egirinda direct ng'ogula omunyu ogula sukaali ogula mafuta nobulinya bodaboda nawo gubeera muki kakati wamala okusolooza emisolo egyo tuba tulina okukubanja saaviisi kubanga ekikusolozesa emisolo kwe kutuwa obuweereza ffe ng'omuntu sekinnoomu bwe tutasobola kwetuusaako ekyokulabirako okutulimira amakubo okutuyolera kasasiro okulabira nti malwaliro eriyo eddagala okulaba nti amasomero gaffe abaana balina we batuula kubanga neyo fandi weeri ey'amasomero buli ggombolola erina fandi ey'amasomero okuyamba ku masomero okufuna either classroom okufuna toyireti okufuna desike kwe bakola ki omwaka bayinza obutafuna ssente nnyingi naye waki bayinza yabayo essomero litya bagaa nti essomero ly'entaawo publiki twalizimbidde toyireti oba essomero ly'egindi twaliwadde desike abaana kwebakola batya bwe batuula kubanga eriyo fandi eya education ssente endala zijja mu bibiina bino ebibiina bye mulimu zitukira ku ggombolola awo ebibiina by'abakyala zino eza pdm ze muwulira zituukira awo ku ggombolola ne bateekateeka fayiro zo ne zijja ku muluka ne balaba nti abantu bafuna ssente okusinziira ku nteekateeka baba bakoze eki bagikoze kiki enjagala okukola kasasiro division erina obusobozi obuyola kasasiro nga tisasuliza bannansi kubanga emisolo maze gibabuulira byonna gye tukola ki gye tuwa kakati emmotoka eziyola kasasiro weeziri awo ku kanso n'amafuta agalina ozigendamu nago weegali kitegeeza ki tulina kwongeramu bakozi emmotoka zibeere dispatch kubanga n'abazivuga bali ku perolo ya gavumenti emmotoka zigende mu bitundu zisombe kasasiro emisana n'ekiro tubeere n'ekibuga ekiki ekiyonjo mu bifo ebiri bize ennyo tugenda tuteekawo buno butukutuku tulayisaako obw'emipiira emeka bwe navaayo ku Chain Foundation nagenda mu senior probation office ya probation wane mukono netulawo emyaka emeka emyaka 3 era nga nkolera bwannakyewa okuyamba e office ekola ku baana ne ku nsonga z'abakyala abakyala bamugoba mu nyumba yafiiriddwa pe bamugoba abaana tebabaweerera abaana bange tebalina we basula omusajja yatuleka mu nyumba abaana ababula ku byalo abaana be bawayiriza emisango ne bamusiba tulina obajja mu buduukulu bw'abantu abakulu tubatwale mu rimandi bomu ey'abaana tulina okugenda mu kooti okulaba nti omwana oyo bw'omu omusango teyakuzizza teba social worker fe tubawuliriza kubanga abaana si balooya bebabawuliriza social worker ye looya w'abaana ekitegere bano bagala okwada okutinga abaana tubanoonyerezaako omwana amutwalawa alina obusobozi okusobola okumulabirira emirimu gye tubadde tukola era neyo ofiisi natukayo nga terina motoka emmotoka yali ekola mu ofiisi eyo nga yakwamira mu galagi waliko okutwalira abaana bagalire mu masomero emmere kubanga opm yaweerezanga emmere naye nga tina bwe tukakubaana tulina okubala n'olwekyo mbadde mujja kujja mu ofiisi yange ku nsonga z'ebibiina mulimu ebibiina binene by'abaana amazzi gasalako ebitundu ayo gasanga labye waliwo omwala ng'ogyeko ekkubo liri erisalamu ne libagatta ku hamu mukasa waliwo ekkubo eddala lyo ng'amazzi gaaliziba omwala we guyita tosobola kuba gasanga labi n'ogenda mu hamu mukasa bw'ogenda mu kirangira eriyo akatundu ku kyalo ekyo ngako enkuba bw'etonnya abaana tebasoma kubanga amazzi omwala gubasalako tebasobola kusala twagala saaviisi okuva mu misolo gye tukola ki gyetusolooza twagala saaviisi kubanga bwe tukuwa obuvunaanyizibwa tuba tubukuwadde otuweereze nja kubaweereza ate nja baweereza buki ensolooza y'emisolo emisolo baŋŋambye giri waggulu nnyo badde njogera n'abasuubuzi ab'enjawulo ate ne baŋŋamba nti n'abagisolooza bakambwe ekisusse ekigenza ewala ekyo tujja kukitunulamu tunulye emisolo gifaanana gitya ne bana abagisolooza bavaawa tubasomese nze ndi social worker kitegeeza kubeera pro people omuntu ow'abaki ow'abantu tubasomese tubabuulire nti abo bemulaba abawa emisolo be bakama bammwe kubanga ku ssente ze baleeta bwe tujja emisaala egikola gitya egibasasula twagala bannamukono bafune emirimu nzikiririza mu kibuga eky'abantu bonna abanaku abagagga ennyo n'abeeyiiya kitegeeza tulina okusaawo embeera ng'omuntu eyeeyiiya afuna waakolera
atinakolerawo mu mirembe tukifule kyangu omuntu ofuna license okolera mu kibuga ky'Emukono. Lwaki omuntu agaba license yeekweka mu kizimbe manju? Twagala office egaba license ebeeyo eri waggulu etali bizinensi ejje wakati mu kibuga awali bizinensi abantu we batuukira nga we baagala license naye gende manju weetolole yingira mu kasenge simanya omwali mugenzeeyo. Ebyo twagala bikome kibeere kyangu okola bizinesi mu kibuga. Tebamukuŋŋaanyizaawo naye bamusaka tukutuku ako ne kamutwala wali turakita lero kwemutwala ekatikkolo webayiwa ebiki ebisaaniko kubanga ekizibu kye tusanze nti banaabeera balina ebizibu bibiri. Ekizibu ekisooka beera ebisasiro nebikuŋŋaanyiza ku luguudo balinde turakita. That is disastrous. Kubanga temanyi turakita lwenaakola ki lwenejja kasasiro w'omuyoola oteeka omujja mu bantu kubanga oba okuŋŋaanyiza obukyafu. Kasasiro w'ekibuga aba mukyafu nnyo kubanga kuliko n'amayumba agataliiko ttooyi. Kasasiro w'ekibuga abamu ebintu ebifudde, abamu kapenfu, embwenfu, abamu n'ekkuku yennyini ow'abantu. Kati omukuŋŋaanyiza mu bantu awo n'omuleka awo okumala essaawa emu ensowera ziba zizze bazimaze okutambuza endwadde. Temwerabira mwenna abali wano nti abantu b'Emukono emmere yaffe tugirya ku street. Tetujja chapati, tetujja kasooli, tetujja ebindaazi, tetujja ne chips. Ekyo oba oyagala balokola ki? Bw'oba wakana mugenda wano enasuuti akawungeezi naawe bonna ku paaka. Abagagga n'abaavu ffenna kwe tulya. Enasuuti saawa zigenda wera emu bbiri tolina w'opaakinga banoonya byakulya. Kitegeeza nti endwadde okuzijja mu bantu tulina kukola ku buyonjo. Tuyonje abantu we bakolera, tuyonje abantu we bajja ebyokulya. Tubawonye endwadde eziva ku bunyaga, infection, typhoid ne malaria. Ebisaaniko bibeera awo era ensi efuka breeding area ey'ensiri. Emyala egitali migogole gijjudde kasasiro ensiri mwe zikola ki? Mwe zizaalira. Kyokka endwadde zijja naye n'eddwaliro terikola ki? Eriri functional teririiwo. Omuntu bw'alwala ayavuwala okuyita mu kwejjanjabisa. Omuntu bw'alwala ayavuwala n'amala ennaku bbiri nga tokola mu kibuga, ennaku bbiri nga tokola oba oli aki. Kyokka muno mu kibuga mulimu abantu bw'ali ekyeggulo talya kyamisana naye nga kasasiro amukola ki? Amulina. Kati omuntu oyo tosobola mugamba nti weeyo nusu 10 tukuyolere kasasiro ng'ayagala nusu 10 kufuna chapati anywereko amazzi yeebake. Kati kyagenda okukola agenda kuyiiya bisasiro ajja bikuŋŋaanyiza mu nnyumba bwe munaaziba ekiro ssaawa nga 8 abifulumya bakasuke ku ki? Ku luguudo. Era mubiraba ku nguudo za ebisasiro mu Mukono si byakunoonya. Lwotunula wajjudde ebiki? Ebisasiro. Nolwekyo ekyo kingendo sookerako okugyawo ebisasiro ebyokusasulira, okwongera abakozi mu business areas, abakozi abayera bayere mangu ate beere kiro. Bw'ogenda mu nsi ezikulaakulanye eriyo obumotoka obuli portable obwera enguudo obutali bwa bbeeyi nnyo ez'amaanyi nga Central Division ebusobola enguudo nezibeera enjere. Bannamukono balabe ku kibuga ekitukula ekiyonjo, tusimbe ebimuli, tusimbe emiti, ekibuga kikole ki? Kirabike bulungi. Ng'omuntu bw'ayingira Emukono amanya nti nnyingidde mu kibuga ky'Emukono. Nze ayogera nammwe ndi musajja ali exposed ntambudde ebibuga ebiwera nendaba obuyonjo, nendaba okunyirira nga tebatulugunya abantu mu kibuga nga mwebali naye ng'ekibuga kiyonjo, ng'ekibuga kirabika bulungi. Amakubo wano mwentu awo muli bulungi kubanga amakubo akiriyo gonna maki naye bw'otuuka mu byalo by'entambudde ebisinga obungi amakubo gaaziba dda gajjudde empompogoma z'ebinnya. Mubulire by'alina kukola kakati nga bw'oguddewo weebale kukola ki? Kubanga aleese ssente mu kibuga weebale kugulawo naye ojja kwetaaga layisensi. Ngenda kudda wano mu mwezi gutya, mu mwezi gumu nja kwetaagako emitwalo 7. Omuntu yeeteeketeeke oligenda okudda ng'atunzeewo ku ssente asasule layisensi. Ebintu bingi ebyetaagisa okutereeza mu kibuga kyammwe kino. Mutunuulire omuntu omutuufu asobola okubikola ki? Okubitereeza. Obukulembeze bubeera buweereza. Omuntu ataweerezangako, omuntu atalina mulimu gwakola gumanyiddwa, tosobola mukwasa bajeti ya ggombolola n'olowooza nti singa ajja kuziraba era azireete zirimu amakulu, azireete zirongoose ekibuga ng'omutima yagugyewa gw'atabali nagwo bulijjo. Ffe tubadde mu buweereza, amakanisa tugazimbye
tubadde mu buweereza amasomero tukoze tutya amasomero tugazimbye ate si masomero gali agajjako abazadde obukadde bwa ssente amasomero g'abantu ba wansi bamufuna mpola agaleeta ekibanja mpola tubadde mu saavisi mu kusimba miti mu kibuga omwo ng'akyasoma ku bishop senior nga tusimba emiti ku nguudo okukirongoosa kitegeeza njagala tute n'obulungi bw'ekibuga olwekyo mbasaba munonde mbasaba munjogereko mbasaba munoonyeza akalulu ku kifo ky'obwa ssentebe Mukono Central Division nasomako ndi mu bugumyeko kuba nakyo kikulu waliwo gwe babuuza ennaku ezo tisebo batugamba tewasoma nagamba ti yadde nze saasoma naye mu bakansala mulimu abaasoma bajja kunsomerangamu iyi gwe chairman gwe supervisor ssentebe ye supervisor w'abakozi baki ba gavumenti omukulu w'abakozi ba gavumenti ku ggombolola abeera chief naye mu kibuga abatawunikiraako oyo okumuwa omulimu baagala degree bachelor's degree in government studies bachelor's degree in public administration nakati kwagenda musupervisinga olina empapula za P2 banayeka amabuli tosobola supervisinga muntu asome nga tewakola ki nga tewasoma sente zaffe bazibbira mu kalaamu ekyo temukimanyi bazibbira mu biwandiiko olina awandika ekiwandiiko naga nti sente bwe tusayiningireko wano neweefuula asoma naye ng'akulaba kiri upside down neweefuula akola neweefuula naga nti sente bwe kirusa bwolo tusayininge naga nti netumumaze kati ebitwagala bikole ki biggweewo mu kibuga kino tetubyagala bweba bibaddewo biveewo bwebiba tebibaddewo tetujja kubireeta nolwekyo nasomako nga embagambye nasoma ku bishop senior kuba senior mpaka senior 6 nengende Makerere nensoma project planning and management okuteekateeka ebitongole n'okubiddukanya era ogwo bwe mbadde nkola ebitongole bitandise bingi era bitambula buki bulungi nenkoma kuyigala ku Shan University nensoma social work and social administration eyo degree eri basic mu buweereza bwonna oba mu local government oba mu bitongole by'obwannakyewa bugambye tetawunikiraka gye bamwagaza ne kaawo gye bamwagaza ne CDO bakuba bote ne CDO by the way gyalina okuba nayo social work oba development studies eyo degree gye nasoma ku UCU okulaakulanya ebitundu okubiteekateeka okuddukanya ebyobufuzi kuba mulimu political science n'obulamu bw'abantu bwa bulijjo era bwe namala okusoma koose eyo nengenda ku Child Foundation okuyambako abaana balina abaana bamuzibe naye staff we batemala nenkolayo nga volunteer nga tebansasula nakolera bwereere balinamu n'ekitongole kyebayita Dream Girls ekiyamba abaana batinejaza bafunye embuto neteekayo emmotoka eyo gyolaba eyo emmotoka eweereza Mukono neteekayo emmotoka eyo okulambula nga bakola wantu bakola enakisunga tulina olambula abalwadde abataze kunona ddagala nga tubalambula nga tebansasula naye nga nkolanga nakyewa nakwesa okudu bwe nasoma eyo diguli nakisula sente nnyingi awo kuba nagisoma nga eyo nze omwalo gwa Butose waliwo okuyitayo kitamu ng'omuntu gwogenda osisinkana gwe wamuteekayo kisinga okusinkana omuntu stranger botakolanaki botalagala njagala obuwagizi Sidi school y'essomero lya secondary gavumenti lyewa kugombolola wano Mukono Central Division teririiwo essomero eriyambako wano baliyita Mukono High School era abasinga mulooza essomero lya gavumenti essomero eryo lyakyakyo mu Uganda kubanga lyazaalibwa kuva mu Bishop Senior abaana baali batafunye bali kifo nga abaana bangi ne bagamba tutandikewo essomero eki eddala eriyambako wano erina erya Fairland essomero lya bannaffe aba SDA si lya gavumenti era singa Anglican Church egamba nti gavumenti tugigobye mu ssomero lyaffe yobawo baana bakola ki basomera ebyo byetaaga omuntu asobola okulwanirira ku advocate ekitundu n'okirwanirira nekifuna ebikigwanira okukola ki okufuna nze sizira saavisi z'abantu kubanga teziba zange ng'omuntu ziba z'abantu bali bekola ki bempeereza naye okuyamba ku bantu tuyambye kuyenkiriza tulina essomero nasuuti awo bayita Igowings Junior School liyambawo ku bantu ab'okumpimpi awo kubanga nange emirimu gye mbaddemu si gy'emirimu gy'abagagga bannaggwadda asobola okugenda ku buli kyalo ng'aweererayo abaana bwe nava ku ssomero nakolako emirimu mu video insurance company eyo mu kitongole ky'amaka
kubanga si ddene n'empulya omugugu ogw'okubeera omusumba notandika ekkanisa eryawo ng'ogenda ku disitulikiti y'e Mukono mabega wa community center. That is 2009. Okuva mu myaka eyo ndi mu mirimu gya Nakyewa okusumba abantu n'okuzimba ekkanisa eyo bibiri ettaka netuliteekawo n'ekkanisa n'ebeerawo ne tuteekawo essomero wano okusinza kasente ke tujja ku bazadde nakyo kiringa kya Bwanakyewa kubanga background yange nali musomesa nnyo nasomanga e Makerere akawungeezi makya nga nkeera kusomesa so abaana gye bali tukasomesa basula akasente akatono mulimu n'abatasasulirako ddala. Teyandibadde mu busumba oba bwa imaamu oba bwa leverani. Omuntu ayagala okwega yandigeze mu busuubuzi n'asuubula kubanga okusuubula kulimu ki ekyomukisa omubi si buli mulundi ayitiddwa okusuubula. Abantu abamu bayitiddwa okubeera basumba nga bano basumba gira mu temulaba buuza sente mikazi bateeka wano ezizimba akeedi zizimba ekizimbe ekyamaduka eky'emyaliro emeka ebyo naye omusuubuzi n'omusumba bateeka okuba nga baawukana ne munnabyabufuzi because okuyitibwa kwa njawulo si kwakuviisaamu magoba g'okwegaggawaza kwakuviisaamu magoba okuyamba abaki abangi. Ensonga ey'okubiri gye njagala mutegeere ne bwe naba nfuuse chairman wa division kubanga chairman oyo yafuna emitwalo ameka 3 ng'omusaala gwe ogw'omwezi bona bongeza Mukama yeebaze. Kye tusobola okukola kye kimu okuteekawo embeera esobozesa abantu okweyamba. Ffe nga basocial worker obulama bwaffe omukulu guli nti nkuyamba weeyambe to help you to help yourself. Omukazi oyo namwandu single mother alina abaana abatasoma asobola kukola ki kyekimulemesezza okutuula ku kkubo wano n'ekibbo kye ekya Bogoya tasobola kusoma kyalaani najjasaba musumba gyo namunakisa ku lubalaza onajja ku kanisa eri ewaffe waliwo omukyala eyansaba atula ku lubalaza lwa kanisa awo simujjako yadde 10 watungire abantu engoyi nafuna ekirabirira abantu. So twagala nnyo okuyamba omuntu okweyamba tusitule embeera z'abantu ez'obulamu nti kyamaggwa ne waba taliiwo omukazi oyo single mother gyasomesa abaana paka ku yunivasite kubanga osobola omukwatako ku primary nomugaa nti kale primary n'oteesa n'essomero nerikuwa basale n'oteekangayo emitwalo 5 n'asoma primary n'agikola ki kati nekijja ku secondary naye abanaye nakwatirako primary kati abasigaye nayo wekole ki naye nga kugamba yeekwatireko talina busobozi kyova olaba nti twagala buli waadi sigwemuluka buli waadi nga bolaba ntaawo waadi ebeeremu kye bayita skilling center awatendekerwa ebyemikono. Ekyo nkikola lwa nsonga 2. Ensonga esooka abantu baffe bangi abali mu community talina sikiri yonna mu mutwe naye omugambo osiika capati asiika yabituli tasobola siika kindaazi n'okirya nekikuwoomera n'omuwa ssente n'enkeera kati tebaafuna sikiri kubanga bannayuganda batulidde ekintu kimu omwana agende ku ssomero so nga ate ekyo si kibi nange nasoma naye nze maama yatuyigiriza osiika ebindapati yatuyigiriza okutunda maama yasikanga capati nga ze zitambuza ku kyalo netika ekibbo ngenda nyimba ebindaazi kawuumera nze tosobola kumpa kibbo kya bindaazi nensimbula wali mu kasenta nentuuka enasuuti nga nkyabirina mba nabitunze nga byakoze eki ekyo nakiyigira wake w'amaama. Skilling eyamba etya omuntu aba n'omulimu mu mutwe ne bwagenda Nairobi atandikirawo buki okimanyi nti abantu abalina emirimu ne wagenda mu kkomera ne bwagenda mu kkomera bwe tebatwala kuzina enkumbi abalima yina gye bamuteeka wali ku kapentry n'abajja ebibajje gwe mulimu gw'omuki n'olwekyo kyendowooza nze kyekino nga ndi ssentebe wammwe omwana ono gwe tutwala ku ssomero kitwale nti ono emwana agenda kuki kakati baawummudde aba P7 ffe nga abasoma embeera z'abantu basosho bwaka emyaka egyo egy'abaana ba P7 mwe bakwatire ennyo ebintu bw'omuyigiriza ekyo ntasobola kikola ki kukyerabira mu vacation bagende mu skilling hub
omwana ayiga ekyalaani, omwana ayiga okufumba, omwana ayiga okukola keeki. Yeeyongere asome nga ne bino bwakola ki? Omuntu alina diguli mu marketing naye ng'amanyi n'okukola keeke ze teziba z'abantu awuka. Asobola ozikola n'azitunda paka Kongo kubanga sikiru agikola ki? Agirina n'omulimu awukola atya? Kubanga n'emirimu gy'okusaba nagyo kati si mingi. Gy'ogenda osaba bannange owadde oyagala ki? Kubanga yunivasite zifulumya abaana 3,000 buli mwaka. Makerere n'efulumya, Kyambogo n'efulumya, naye emirimu emeka ebitandikibwa buli lunaku. Naye emirimu gy'omuntu lwaki tegidiba? Kubanga population yeeyongera. Katuli obukadde 47. Abo bonna obukadde 47 wano tewali azze nga toyambadde. Okwambala is an essential. Oba oyagala okola ki? Kitegeeza omuntu ayize ekyalaani sente ajja kuzifuna, naye oba tolina sente ez'olugoye wakiri okufunayo esaati eri neera ng'ogikoze eki? Ekyokubiri okulya. Okulya tolina w'okwewalira. Twagala abantu bayingire mu bintu ebyo ebiri essential. Abantu kati bangi. Tugenda kuteekawo night market wali mu paaka. Twagala emmotoka ezo ssaawa 11 zonna zifulume paaka ebere kiriya. Abantu bayingire kubanza awo wenakoleranga nga nsoma ku bishop nga mwenkolera akawungeezi. Ekyo tekukikomyawo nga kisente lwadde bishop. Akawungeezi ssaawa 11 emmotoka zifulume paaka. Wangi taata? Ab'ekigere, ab'emitwe, ab'obunamungodi, abaki bonna bayingira awo. Bakole sente ssaawa 5 bakole ki? Bafulume bagende ewaabwe. Ez'ekiro. Emmotoka zikomewo zeebake. Ekyewuunyisa, emmotoka ne bweyingira ku ssaawa 5 ez'ekiro era emu 12 yayingira ku 12 n'akawungeezi. Kituufu oba kikyama? Why don't you create spaces? Abantu we bakolera. Bomufomu bakuŋŋaanira. Abantu we batakuŋŋaana tebateekawo ssente. Luli waaliwo paaka. Omuntu ava ebugerere bamuyiwa mu ki? Bamuyiwa mu paaka. Abaga nafuluma n'amagamaga bw'ati nalaba hagwika omwana n'akola ki? Kaakati olwaliwo bamudaya ku mmotoka. Emmotoka zimbirira ku kkubo. Emmotoka emutwala. Tubali tekutega sente ezo kubanga era zimaliriza zezitambudde ezisatulekika. Nolwekyo abantu bafa puroguramu ya skilling. Wamala okuba skill funa abatuyamba bamuwe ekyalaani. Omanyi nti omuwadde eddobo n'omuwerako n'ekinda. Kati awo yeyegerera n'amanya nti essomero osobola lya mitwalo emeka? Osobola lya 5, abaana alina 4. Ono kagende mulino, ono akagende. Erinnya lyange Sinabamakaleke. Naye nga abasika bamanyika mama wavuka w'ebyalo. Ate nga ku kyalo vice chairperson wa Nyonyi. Naye nga chairperson wa Nyonyi. Naye ng'erimu mama wavuka w'ebyalo. Omuvuka bonna ab'ebyalo. Mukifo kino wenkuŋŋaanidde nga bw'emirimu egitambudde bw'omu. Ensonga yange ekwata ku byabulamu. Sabe Mukama Katonda nti entebe yaffe agituwa. Bw'aba agituwadde nkusaba nti nze ngaali ku kkubo kuno nsumbuyibwa nnyo abantu okufuna bwe bakyamira. Nti awo ekuze efuuse tawuni naye tetulinawo public toilet. Oba oliawo ng'omuntu afukonkona engeri gyenkumenyedde ebiti biri byonna nga gyagamba maama nsaba kumpako wenkyamira. Oli bw'abuuliza eri bannange nsaba kufunako wenkyamira ndi bubi. Public toilet eri oluddawa. Abagamba genda wali mama w'abavubuka toyina bw'okola ki? Bw'omumma. Wali yawaaba enyala emugenda bajja kukuggulira. Wadde essaawa 5 za kiro nze nfuna omuntu ankonkona. Ogenda okugulawo olowooza ki nti maama bandagiridde wano njagala kufunako wenkola ki? Wenkyamira. Ng'era ogulawo ng'omuwa akadomola ne sabbuuni nga yeeyamba akamala akola ki? Agenda. Kataata Musumba nsaba. Mukama aba atukwatiddeko entebe eno ne tugifuna. Mu ntaawo yaffe eno nga bwefuuse
olwana okulaba nga tufunawo akayumba akakyamirwamu bakabate bonna. Ensonga yange egenda kubeera mu Musumba akalulu akaggwa kantwala Emulago, kantwala wa Emulago, presha nenvamu so nsaba kamalirizi wange akalebe tukakuume bannange kyenatuukako ebisagala abakyala bano nabokalala bakibiina kya Lion yapasani waffe mayitunda Namanjera atulidde nnyo kaseera kano tuli mu buzibu puresha erinnya esukali aliwa bulungi naye atulidde nnyo ku kitanda antwala sigagenda kimu akalulu tukakole ki